Omanyi nti buli musajja alina okulaba nti afuna nnyo kye tuyita zinc. Zinc eyamba okulaba nti sperm z'omusajja zikula ki perfectly well. Tevola abantu abasajja tubagamba mulye ku pumpkins oba pumpkin seeds. Tuzirya? Zikola ki? Ziyamba okulaba nti sperm z'omusajja zikola ki? Zikula. Waliwo twayogerako ku sperms nabagamba nti sometimes omuntu nga alina sperms naye nga tezina kye zikola. Either zina 2 heads, 1 tail, 1 tail, 2 heads nga tezina ze kikola. Naye kulaba nti omusajja producing sperms ennamu alina okulaba nti omubiri aguwa ki? Zinc. Pumpkin seeds oba pumpkins wa mu Luganda mu waliwo ziri ate nga mixinzemu ebinyebwa aba ali ku kintu mulondo nga weeguli ne mmwanyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mje baliko baganda baffe wonna woli osinzidde okubeera ng'otulaba. Wano we tuli mukanyomero bakayita Beera Mulamu. Beera Mulamu tubeera ne baganda baffe aba Dynafarm abakwasaganya ebyobulamu babagamba nti munnange gwe oba olina ekirwadde tosirikira ndwadde ng'olina ekikuluma. Abantu bano we bali okubeera nga bakuyambako bakubuulira kikyoyina okukola we bali. Sozo yegamba nti oba olina ebyawaka ebyomunjungo bikoye bimuwe n'aba Tax Connect Group of Company bwebagamba nti emmaali yekulemeredde oli mu diaspora awo abasajja bano we bali okubeera nga bakwasaganya bakoneko kati obeere ng'otegeera ekiddako. Wano wendi ndi ne musawe Kathe oba muyite Catherine okitegeera. Tugenda kuba twogera ku kintu kye bayita malnourish okitegeera oba malnutrition. Sibe kiri? Omwana wabeera malnourish kiki kitegeeza kyowulira ekigambo omwana wange ali malnourish omwana wange biki malnutrition. Kakati ogenda kitegeeza ki abasawo baba bategeeza ki oba omuntu si baana bokka naawe osobola okubeera kisoboka. So kase weyanjule gwane. Amanya wampita Katsime Catherine. Professionally, I'm a lab technologist. Yeah. But in Dynafarm, I'm a health consultant, stroke nutritionist. Ngate tunatandika ndoza wandisose n'otumira ku mwami wo kubanga abantu bansumbuwa nnyo. I'm single and contented. Oh my God. Single and contented. Kale tugende maaso. Kakati kyenjagala Kase twogere ku kigambo mpulira ekigambo mukwano gwange yansindikidde message ngamba abasawo booleeta lwaki tebatukonera ku kigambo malnutrition. Malnourish kitegeeza ki ekyo soko menyemenyemu awo tutegeere. Kale malnutrition mu Luzungu it's just lack of proper nutrition. Lack of proper nutrition. Otyo. Naye ngenda in Luganda tusobola okugamba nti waliwo abaana oba ffe ng'abantu abakulu we don't eat enough food. Oba emmere gye tulya it's not enough. We don't eat enough food? Yes. Oba we didn't eat proper food? We don't eat enough food. Anti bijja mu bika bisatu. Otyo. Number 1, we don't eat enough food. Otyo. Emmere gy'owa akaana ntono nnyo. Oba emmere naawe gy'olya ntono. Abantu ng'abantu tulina okulya 3 meals per day. Naye waliwo bw'osanga nti ye breakfast meals meka? 3. Omuntu omulamu. Breakfast, yes. Breakfast, lunch ne dinner. Otyo. So naye n'osanga waliwo abantu nga breakfast ye agirya ssaawa ki 6. Ogwa ddi? Ogw'okumakya. Breakfast agirya ku 6. Ssaawa 6. Ate lunch stroke dinner n'agamba nti agirya ssaawa 11. So number 1, abatalya mmere gy'alina okukola ki? Okulya. That's not enough food. Ekiddako sometimes kangambe ku diet waliwo abantu nga ye emmere gy'asalawo okulya temuwa ki ebirungo oba ebirisa by'alina okufunamu. Emmere gy'alya. Yes. That is improper diet. Yeah.
mba njogera ku bantu abagamba nze ndya nnyo KFC oba ndya nnyo ku burgers, pizza. Yes, kubanga ze ziyina ennyama ebirisa bifuna mu nnyama, it is good. But wobirya all the time oba omisinga ku nutrients zino endala. Then ekirala waliwo abantu nga tulya nnyo excess kale. So lack of proper nutrition or malnutrition ekwata ku bintu ebyo bisatu. Not eating enough food, not getting enough nutrients, and eating a lot of food. Omwana akonzibye kiva ku kyo omwana okonziba. Kati omwana alina rickets just abanga teyafuna ekirungo kye tuyita vitamin D. Vitamin D abantu bangi tukimanyi nti gifuna mu kasana ate kasana ak'okumakya. Naye kati olaba abantu oyo omwana tosobola muzuukusa nti genda mu ki mu kasana ak'okumakya. Olina okulaba nti emmere gy'omuwa egenda muwa ki vitamin D. So abanga tafuna vitamin D omutuufu, of course ajja kufuna rickets. Obugere bujja kwefunya. Yes. Wabanga tafuna calcium omutuufu ojja sanga nti amannyo gatandika okuvaamu nga tannakola ki tanatuuke that age. So kyoba olaba nti wenga vitamin D ne calcium bigenda hand in hand. Kubanga omuntu wabanga talina vitamin D tasobola ku absorbinga calcium omulungi. Omuntu wabanga alina calcium nga talina vitamin D, of course tebikwatagana, calcium asigala mu ki omusaayi. So ku mwana omuto ajja kufuna rickets. Ku muntu omukulu ajja kufuna kye tuyita osteoporosis. Osteoporosis just omuntu kubanga alina amagumba nga gali brittle. Kyobola abajjajja baffe bonna sometimes eyo omugongo gukola ki gubendinga a bit nga amavivi gamuluma nga tasobola tambula from here maybe to there nga just bones ziri so weak. Tuyita osteoporosis. So it's not that inti malnutrition oba lack of nutrients ekwata abaana bato. Kyobola mbadde njagala kyogerako. Kubanga abantu bangi balowooza malnutrition yekwata abaana bato nedda. Naffe ngaffe egi yaffe osobola kuba oli malnourished. N'omuntu bajjajja baffe nabo basobola kuba ki malnourished. So buli muntu yenna ino asobola kubanga ali ate osobola kubanga you look healthy like I said. Ng'olabika bulungi but nga you're lacking certain vitamins. Or you're lacking certain what? Amino acids or minerals. Or complaining amaaso ganuma. It's just one thing. Vitamin A jotakola. Oli agamba bana amaaso ganuma sisola. Abeera what? Exactly. Ali 28 naye nga amaaso gakola ki? Just lacking one nutrient, vitamin A. Tajibya. Kyobola abantu bagamba. Fruits banange don't make it kangambe nga ogambye schedule nti the way zifunira China program nedda. Olina okulaba nti obanga omaze okulya emmere laba nti at least after an hour teekayo ki tetugamba nti byonna bifune mulundi gumu obirye nedda. Osobola gamba nti lero nja kulyako ku what watermelon enkyandyeko ku nanasi olandyeko ku ki ku papaali ntegedde something small kubanga ebirungo byetufuna mu fruits kale. We have something we call vitamins eziri water soluble ne vitamins eziri chi fat soluble. Kati vitamins eziri water soluble zeze za vitamin C tuvola abantu bagamba oranges, lemons. At least make it a daily thing into omalo okuliya tekayo kachi ka orange wogenda kunywa chai teka mu kachi ka lemon. Kubanga tufuna mu vitamin C. So water soluble mbantegeza nti zino omubiri tegulina obusobolozi okukola ki obutereka. Era buli wofuka buli wotuyana ebyo ebirungo bikola ki bibaamu. Kakati waliwo ansindikidde bana ekibuuzo n'angamba nti omwana wange muto naye amaaso agamba amaaso ayagala mugulire galubindi takyalaba. Omwana omuto aba yayonooneka ddi amaaso yazaalibwa ate galisted. Now ekyo sometimes kiva ku maama. Osanga nti mama we yalinga ina olubuto teyalya ki some of these kangambe ebi nawo osobola okuaffecting omwana definitely. Kyobola abantu abakyala balina olubuto bagamba mulye ku ki ku fruits kubanga omwana obwomuwa ku ki ku folic acid mboza folic acid wakiwulirako. Era n'abantu abalina olubuto ebiseera ebingi babawa supplements, vitamin supplements. Kubanga eyo folic acid eyamba okulaba nti obwongo bw'omwana oba ne spinal cord or DNA develop properly. So of course ku bwongo or the head structure itself tuina wochi ku maaso. And you know nti obwongo bwe buyamba okulaba nti all these other body systems zikola ki zifunctioninga. So oba olinga omukyalo olubuto nga tewalya bino ebirungo
necessary nutrients. Of course oba okola ki okosa kuki kyobola waliwo abantu bazaala nga omwana amaaso ali short sighted long sighted nosanga nti sometimes omwana ali very slow omutwala ku ssomero that's why abantu not all of us tetufana waliwo abali fast learners abali middle n'abali very slow kubanga of course wetwali nga tuli mu lubuto our parents balyanga emmere tekola ki tefaanagana waliwo abalya obulungi nnyo because maybe balina sente they have the means waliwo abo nga munnange sente teziriiwo balya kwali kweya of course kikosa kuki omwana kaakati ekirala ono ngambye nti omwana wange nga munene ku myaka alina emyaka emeka alina emyaka 4 naye munene mulenzi naye munene weight ye nene what is the problem ali malinalist awo twagala awo kati kisinzira omuwa mmere ki waliwo abantu nga ye omwana buli kaseera aba akola ki alya appetite yes manyi having good appetite nungi but sometimes olina okukola ki kugirevolinga gwe ng'omuzadde omwana tomugulira bichapati buli kaseera nedda muwa ku kikopo ky'obuugi n'akagaati oba ne muwogo naye waliwo abaana nga ye buli kaseera aba akola ki ate nno abazadde kye tukola nti ffe tuba tulowooza kirungi omwana kubanga alina appetite eyo nnyingi ate n'omuwa ki emmere buli kaseera wagamba nze maama enjala ng'omuwa ki so nakyo tukiteeka mu malnutrition but under obesity kubanga ye abalya excess for the age abalirira ddala excess so of course excess eyo yemuwa ki a lot of weight so yo kumuchala ali eyo ng'omwana wo oli worried about weight maybe laba nti emmere gy'omuwa okendezezaako okay waliwo ambuuzizza era nangamba nze ndi muntu mukulu naye nsala weight nsala nnyo weight ate sirya kiyinza okundeetera tuyinza okugenda mu gundi bw'aye asala weight abeera ku exercise asiiba akola ki naye talya nnyo kiyinza omuleetera kugundooza abadde alwanyisa obesity ate tuyinza okugenda mu malnutrition tuyinza okumalira of course sometimes waliwo abafuuka ki malnourished for example under malnutrition tulina kye tuyita undernutrition undernutrition waliwo kye tuyita wasting yoyo muntu ku height weight ye ekoze eki eri ntono nnyo kidem wasting nti omanyi buli height erina weight gy'erina osobola okukola ki kyoba olaba nti every time you come for maybe check up oba mu ddwaliro measure your height and weight kulaba if you're under the right weight so there are two things ebisobola okukozinga omuntu okukola ki kubanga alina weight ntono nnyo number 1 ekirwadde waliwo abantu nga balina diarrhea omanyiwo omuntu wabanga diarrheatinga nnyo aba aluzinga ebirungo ebingi so in the long run asala nnyo ki weight kyoba olaba era most of the weight loss products kale awo mu market ng'owoozibulira most of them cause a side effect of what? Diarrhea. Yes. Then the second, waliwo abantu it's a mental condition. Okay. Inti ye ali so obsessed with losing weight. Yes. Inti ne wabanga tataddeko ye yeeraba mu mirror atakoze eki? Alina weight. So that is a mental condition. It is there. Wala abantu nga bagirina ye alaba nti ali 65 na ye 65 agirabanga 85. Era ne bwali agamba nti nze sigenda kulya even ne wabanga ngeze mu function n'alyako agenda emanju n'akola ki n'abijjayo. Yes. Bebalinga ja so obchovola nti tulina abawala n'abalenzi nga yewo omulaba bannange very very small. So you know chi conditions. You know condition. Yes. Kati ate under weight eberetya undernutrition. Undernutrition. Kati we tugenda ku undernutrition. Ekisooka ye low weight for height. Njise wasting. Wasting. Tuina stunting. Stunting agamba low height for age. Waliwo abaana ntala abantu ali mukulu naye nga height tetegerekeka. Ngali mukulu nga mukulu katugeze wa 32 naye nga height ye
sometimes it's chiva mu genes, of course. Yes. Era wogenda mu family history. Wobanga ofunga okoze research yo nosanga nti yes mu family history gye kiri. Then that one is okay. Naye wolosanga nti ye family history bali bachi? Bali balungi naye nga omwana what omu ye haite kola ki? Tegira. Awo batomuwa ki? Ebirungo byalina okukola ki okuwa ng'alya okumuwa ki? Weight, I mean height. Then lastly tuyina we call it low weight for age. Katawo kiba kikwata ku baana. Low weight for age. Ngakana kali ntono ku age ye. Ku myaka je. Omwana aba ine myaka 2 naye nga kilograms zaina ntono nnyo n'amagumbo. Kwatagana na myaka. Iye. 9 years old but aina 27 kilograms no gamba ye. Aina 9 weight. 9 years. 9 years but she aina 27 kilograms aina 15 kilograms. Tebikwatagana. Aina kuba na mmekoyo. Kati for example kisinzira ku bakyala naki. Kali ndi mwana oba ndi musajja wa 28 nina beera na kilograms. Kati awo kuba awo obanga otandise okukula. We talk about weight and height. Naye ku baana we also have between weight and height. Naye specifically ku baana children between 0 months to 9 years. Awo tuba tuogera ku weight for age. Weight for age. Kubanga abaana we talk about weight for height abaana abanga tebannakola ki? Juga tebannagenda mu adolescence. Yes. So abangi nga just still what? Short. Kati tupimira ku myaka naki? Na uzito. So omwana abanga ali 2 years, 3 years, chovola abantu wokazalirako balina kumeasuringa ki? Weight. Kulaba if it's the actual what? Weight. Ontegedde. So omwana wa 0 to 1 month I know kuba at least between 3 to 4 kilograms. Or 0 to 1? 0 to 2 years. 2 years? Yes. I know better between? Between 3 to 4 kilograms. Era wakazalanga kali 2, abagamba ali low birth what? Ngomuwadde ntono. Wana oloza uba nedda zezo. Waliwo gwe bawulira yazadde wa kiro 6. Kati oyo aba munene nnyo. Nzibanzala na 4 point over 5. Oyo aba munene nnyo. 4.5. Okay, 4.5 maybe, but wa 6 yaba munene nnyo. 6 aba basale. Oyo aba munene. Kati kye kireeta ebyo ate. Mama aba yalya nnyo. Sometimes osanga nti mama ebintu bye yalya byalinga bikola ki? Oba osanga mama of course yalinga alya nnyo naye nga concentratinga ku ki? Ekintu kimu wala abantu nga yosanga anywa mata muwogo natekako chapati. Ebintu ebisatu biri carbohydrates. Kati oba ofocusinga ku ki? Ku kintu kimu. Gwe ku vegetables ogamba nti bikawa toyagala kulyako. Ne bakuwaka juice nti asile siyo yaki? Njagala ku ice cream. Oba njagala ku KFC oba pizza. Kisinzira munange. Yes. So chovola abantu kati abantu ne obanga oli lubuto oba ozadde bakugamba nti liira ddala balanced diet. At least buli kirungo kwatayo. Kuba kirina we kiteeka ku ki? Ku mwana yes. Kakati awo wembuuliza omuzadde ali lubuto essaawa ze. Naye mufuna mpola. Tumuyambye tutya? Ali lubuto. Alina programu ye y'okulya ebeera etya? Alya biki ebiyinza omuyamba? Kuba kati twagala omwana ono azaalibwe nga tali malnourished, talina damage, takonzibye, amagumba magumu, buli kimu nga kiri ki mu order. Tumuyambye tutya omuzadde? Ali lubuto. Okay. Kyalina okugamba nti buli nga wengamye nti buli kirungo olina okukwatayo. Sitegeeza nti liira ddala. Olaba nti abantu abazadde bafe abakyala balina olubuto. Batera lowooza nti okulya nnyo kwe kuwa ki omwana ki? Nedda. Tolina kulya nnyo, tolina gamba nja kulya ebikopo bibiri, nja kunywa ebikopo bibiri by'amata ate nteekeyo omuwogo. Nedda. At least abantu ne katono kooliddeko kalina ki? Ekirungo kigenda okuwa ku ki? Ku mwana. Tolina kukwata essuwani edda. Newogamba nti ku makya nja nywako hafu y'ekikopo ky'amata nteekeyo ku kagaati ne ku G. That is good. Then ku lunch nteekeyo nga ku muceeri, nteekeyo nga ku greens oba n'ebijanjaalo. That is okay. Then ne ku dinner nkyuseeko sirina kulaba nti ndya kimu kale. Lunch bijanjaalo kawunga, breakfast bijanjaalo kawunga nedda. Awo oba okola ki? Omwana nga tomuyamba. Kati ekirala ndi muzadde nzadde. Ndi mama nzadde. Naye nina weight nnene.
nga omanya abakyala bakazaala babeera ne weight nene bawa mugamba nze njagala weight ogisale ekintu ekyo kinaakosa ono gwe bayonsa oba omukazi ono agende ne exercise kati awo tuli otegeddewo nzadde nina weight nene bawa ngamba nze yo weight sigikola ki tojagala salako omwana ali mu kuyonsa omuzadde ono akola ki kati awo tuba tugenda number 1 sinti omuntu alina weight nene aba alya ki ebintu ebirungo bebiriisa nedda sometimes not having too much weight tetegeeza nti olya ki bulungi nedda sometimes abantu bayitekako weight kubanga balina poor eating habits otegedde ye buli kaseera aba alya kangamba si sawa meka kati sawa 6 yalidde breakfast sawa 4 si kyekyo esawa 2 tezinnagwako naye awulira ayagala kola ki kwongerayo kulya yalidde sawa 6 sawa 8 ateekayo sawa 10 nga ye buli kaseera aba akola ki so no tebikwatagana actually obesity ne malnutrition nedda ne nutrients kale tebikwatagana kubanga omuntu asobola kubanga ali munene naye nga ali malnourished otegedde so ku bakyala kyembadde njagala bagamba nti mulina okumanya nti eyo weight ejja because of childbirth or childbearing with time obanga emyezi gigenda nayo naturally ino okukola ki ekuvaawo yes because number 1 omwana alikola ki so naturally ino okukola ki okuvaawo but most mistakes abantu gye bakola ng'abakyala tugenda tulina excuse nti kati nyina omwana n'okwongera kukola ki okulya mistake gye tukola gye yakyovola abantu sometimes weight ekola ki egaana eyongera mu maaso ye atero alya bingi ate neerabira nti okulya kungi si nti ofuna ki ebiriisa nedda sometimes olya ng'oliira emmere nga terina kyekuwa naye ng'ojjuza ki lubuto olujjuza lubuto kati akole ki kati maama ono akole ki agende mu exercise akajjuze oba bwagenda mu kajjuza anaffecting omwana ono olina okuwa omubiri gwe obudde okukola ki okuddawo okuwona kanga oba kitutte 2 weeks oba kitutte 1 week oba kitutte 2 months owa omubiri gwe obudde okukola ki okuhiringa oba okuwona then after yes abakyala tebagamba dda ku ki exercise kubanga eyo sluggishness gye mubanga kubanga first of all oba olina akaana kato most times either otudde oba weebase era n'oba olidde emmere weebaka oba otudde n'omuki n'omwana kati ezo months zoba ng'oli inactive oba tolina kyokola sometimes tekako ki weight so banga oli mukyalo omanyi nti omaze okukola ki okuwona yes okugamba nti you can start exercise it is good after okulaba nti otandise ku ki exercise kyenjagala wenjagala tugende nga tuli kumpi kumaliriza kyenjagala tugendeko kati ekya ongambye nti obunene kitegeeza nti tosobola mbeera malnourished osobola okubeera newankubadde oli munene obaffe tulowooza bano bannaffe bano bamulya bisiike bo bali okay okitegeera tebalina AIDS tebalina misujja tebalina biki ffe tulowooza abatono be babeera neki n'obulwadde okitegeera kati kyenjagala otegeera waliwo sayinizi zentegererako nti omuntu ono ali malnourished yes there's some signs era zituweeko tutegeere ndi eno ndi munene kuba ndya biki ndya bisiike ndya biki mpunya bulungi biki naye nga simanyi kyendi waliwo busayini number 1 wobanga olwala nnyo buli kaseera either olina musujja oba olira olina fever oba gwe otreatinze kino ate omwezi oguddako olina kino ate ng'olwala nnyo that is the first sign era n'obanga olina weight ennene oba entuufu oba oli mutono naye ng'olwala nnyo it could be a sign nti waliwo ekikyamu second nga buli kaseera g'ogamba ndi fatigued nkooye mpulira nkooye banange ovudde mu weekend weebasa weekend namba naye ku Monday ogamba nange ze nkooye all the time ng'ogamba nkooye anti ku weekend kisinzira yabadde nedda omuntu agamba nkooye olaba omuntu alina okubanga afuna 7 to 8 hours of sleep otegedde so nowagamba nti weebase saa 6 mpaka saa 12 that should be at least enough to take you through that day naye buli kaseera ogamba oli fatigued I feel
I have general body weakness. Setegeera oli abantu kabagamba nange nze setegeera guno omwezi. Setegeera wena. Thirdly, general body weakness goolida muscles zonna zikola ki? Zimenyefu. Zonna. Olida some joint pain, you're going to walk olida as if you have some paralysis somewhere, amagulu gatandise okuzimba, all those things are what? Signs of malnourishment. Third, kati kisinzira ku nutrient jobo lacking. Some of us tujafuna from nowhere tuchalaba. From nowhere you have eye allergies. Walinga tozina naye from nowhere inachi eye allergies. I will take a question mark. From nowhere, oli muntu mukulu 30, 35, but you have a lot of joint pain. Toina arthritis, nedda. You're not in the age bracket yokufuna chi osteoporosis naye golida chi. Oli totegerekeka. Awakitegeeza nti chi waliwo nutrient yotakola chi. Oli mukyalo wo musajja naye enviiri. Zabaji. Nga ze zikutuka otekamu nezikutuka awala abakyala bagamba nti enviiri zange bannange sizitegeera. Yekasera zibawo zikola ki? Zakutuka. Aha. Yaba silent waliyo ki? Waliwo ekirungo toyina. Nga tolya bulungi kale oba emmere gy'olya nga tekuwa ki? Ebirisa by'olina okufunamu. Yes. So kisinzira bintu bingi kale. Waliwo obwana nga bulina marasmus kwashako olabe nga oluto lulu. Akaana katono nnyo naye akabuto. Muslims gye bali abaana bane mubya nga kali katono naye nga kabuto Kanene oyo abachi malnourished. Tebiba biwuka ebyo mpulira yetaga deworming. Of course deworming ebamu naye nyingi baba nga tebalya ki proteins. Proteins in a minute to body mass. So omuntu wabanga talya proteins, of course omubiri gu retaining a lot of fluids. Depression abakuchi anti oli agamba nina fatigue nina depression setegeera bannange nyingo zemenyese amagulu sisobola tambula nze bannange ndi wano nasuze ndi mu buliri nebase wabawulirako lunaku lwonna ndumaze muno. That is also sign of what? Teyabadde ki? Taina kyakoze nti that is also a sign of malnutrition. Oyo aba alya emmere naye ng'emmere gy'alya temuwa ki? Maanyi. Oba temuwa ebirisa by'alina okufuna. Kaakati biki ebivoomo singa nga yaala malnutrition esobola okutta omuntu. Naye naddala etanyo for death oba malnutrition etera kutta nnyo abaana. Baana? Yes. Naye ng'omuntu ng'atandise okula afuna some diseases. Yes. For example, waliwo abantu nga bajja kufuna heart problems. Because number one, every mineral, for example, abantu balowooza calcium ya just ki magumba n'amannyo. Nedda naye buli cell mu mubiri okulaba nti ekola kyekola erina okufuna ki calcium. So some of the ogenda kufuna organ failures. One of them at least bajja kugamba nti kati things are not going well. Waliwo abantu nga bajja kufuna nga bwe nakugambye osteoporosis nga magumba takyakola bintu biki takyakola bintu takyaka abasajja olina okukola naye nga tosobola kukola ki you cannot carry heavy things kati oba okola kyoba ogenda mu office. Malnutrition etta amaanyi g'ekisajja. Of course. Muleke tutise. Kwataganira wane n'amaanyi g'ekisajja. Nga wenaba every muscle contraction. Buli muscle contraction eri mu mubiri eba yeetaaga definitely affected. Kubanga omuntu wabanga talina maanyi kitegeeza nti n'ennyama tezigonda okukola ki okufuna amaanyi okukola ki to contract and relax. Otegedde. Kyobala omuntu wabanga talina maanyi n'okutambula kukola ki kugaana. Kati wabanga tasobola tambula tajja kukola ki? Waliwo olisewo ng'abeera ku buliri awo naye nga mumenyefu ebirala byonna. Asobola okukola ki ku erecting naye nga tasobola sustaininga. Era muwe eddakiika nga 2-3 nga tasobola kukola ki? So yes, nutrition. Number 2. Wali omulabyeko oyo. Number 2 eriki? Number 2. Omanyi nti buli musajja alina okulaba nti afuna nnyo kye tuyita zinc. Zinc eyamba okulaba nti sperm z'omusajja zikula ki perfectly well. Tevola abantu abasajja tubagamba mulye ku pumpkins oba pumpkin seeds. Tuzirya? Zikola ki? Ziyamba okulaba nti sperm z'omusajja zikola ki? Zikula. Maturity. Pumpkin kins?
pumpkin seeds oba pumpkins wa mu Luganda mu waliwo aziri ate nga mixinzemu ebinyeebwa aba ali ku kiri mulondo nga weeguli ne mmwanyi ali ku kyoyo kale abantu eyo belief y'ebinyeebwa sinaba gitegeera oli azirya na binyeebwa era ateeka wano akabakulike n'aziteekamu ensigo z'ensujju n'agattamu ebinyeebwa wano ayinawo emmwanyi ze n'omulondo aba ali ku kyoyo omulondo zaawe sirina kyegenda okwongerako naye ku pumpkin seeds kyemmanyi nti oyo omusajja kyabanga looking aba ayagala kulaba nti ye ng'omuntu at least spams zakola ki za producing nga ziri health waliwo twayogerako ku spams nabagamba nti sometimes omuntu nga ayina spams naye nga tezina kyezikola either zina 2 heads 1 tail 1 tail 2 heads nga tezina zekikola naye kulaba nti omusajja producing spams ennamu ayina okulaba nti omubiri aguwa ki zinc so yes osobola kuba ng'oyine amaanyi g'ekisajja naye nga byo producing nga tebiina kye bikola era weebuuza waki omukyala wange tazaala naye nga kiri kuki kugwe nga diet gy'olya naye ndowooza tujja kikwatako ekyo kituufu wali abakazi abatazaala gye bali era kiva ku ki era nutrition eno now nga oba jeans Genes not so much naye kidda ku kyobola abantu during adolescence abantu bagamba abazadde abaana mubawe ki enough food ate mubawe emmere egenda bawa ki amaanyi because every nutrient eyamba okulaba nti hormones zikola ki zikula exactly so omwana obanga towola abantu obwana obuli malnourished butera nnyo oluwayo kugenda mu ki mu adolescence 16 years tanagenda mu adolescence agenda mu 17 awo teyafuna ki tobola abantu abaana abali obulungi by 9 years ng'omwana tandika okola ki oli nagamba nze ndi fertile wonkwatirako ngenda kuzaala buzaala totawana kunkwatako abo babeera baalya bulungi so laba nti buli adolescent banange ng'omwina adolescent ali waka abantu omuwaki kati binki bye nina okusookerako nga sinagenda ku bino ebyammwe biki bye nina kulya ki amangu awo kale kangambe kubanga kisinziira waliwo okujagamba nti nja kulya things kale proteins ne carbohydrates proteins body building carbohydrates zeziwaki amaani energy giving kati under carbohydrates tulina ebintu nga muceeri kawunga muwogo lumonde kubanga biina ki sukaali then under proteins tulina bijanjaalo soybean tulina ennyama chicken ebyo byonna proteins kubanga byo biyamba omubiri okukola ki ensiike eya boyiro kisinziira yina okusiika si kizibu naye olina okulaba nti obalansingako oba ne buto gy'okozesa nga eri healthy enough si nti buli buto eri out there nungi alright njagala kati munyambye mutya aba Dynafarm so Dynafarm number 1 tulina vitamin supplement eno mangosteen yes mangosteen fruit drink this is a vitamin supplement nga gwo omuntu nakubuuliza nti olya fruits nongamba nti wenzifunye wenzikola ki wenzisange entinda kati eno nakasero nga ndyako kati eno eina all the vitamins from vitamin A to vitamin K or E nga bagirunga yes kubanga eina fruits nyingi olaba nti abantu mbabuuza nnyo mulya fruits ne bagamba ye olya fruits no nga bakulaga nti fruits ze balya zisobola okuwa only 2 vitamins adagamaze I eat oranges lemons ne pineapple nogamba ate ngezo just zikuwa vitamin ki emu yokate endala okola ki so Dynafarm we have a vitamin supplement vitamins zonna bazigatta wamu yes zonna weziri second tuina spirulina spirulina akolaki ono seaweed actually seaweed kyekintu ekisooka emmere eyina buli kirungo kyonna starting from proteins carbohydrates amino acids vitamins minerals seaweed kubanga eno seawater spirulina eyina buli kirungo kyonna kyoba weetaaga so abantu abatera nnyo gitwala nga balina abaana bato ngali mukyala ayina olubuto nga yakazaala yes bagyetaaga then tuyina instant soybean nga wena kugambye nti soybean or beans ziyina proteins yes soybean or soya bean
kati eno eba eyamba omwana okukula okuteekako ki omubiri oba adolescent okuteekako ki yes kubanga protein zino protein soybean yes so ng'olina omwana eyo nga ali mutono nnyo oba weight teteregeka oba gwe ng'omuntu mukulu tewetegeera this is soybean powder yes bodybuilding all right then tuyina ekisembayo we have goat's milk tablets kati gano mataga ki gambuzi yes gakola kyabo kati gano what comparing ku mataga ki gente this is the best milk kubanga amata g'embuzi it's more nutritious than what cow's milk abantu tebaganywa and that's the problem abantu tebaganywa naye abaganywa baba bakola ki abantu bawano abasinga tebagala amata g'embuzi naye ate waliwo abaganywa ne mukatale amata g'embuzi tegaliyo that's the truth tegaliyo lwaki abana Uganda maybe because embuzi first of all sinene wantegedde so amata g'obojjamu ndowooza maybe but we have got musendala amata g'embuzi abantu baganywa yes baganywa that is actually batera nnyo okunywa amata g'embuzi okusinga agente yes agente that is the truth then tuyina Dynatonic kati eno eyina hubs 12 hubs eziyamba okulaba nti cells z'omuntu zisigala nga zikola ki zifunctioninga for anything be it organ functioning be it nerve functioning stimuluses byonna bikwata ku ki ku cells so cells zo ezibanga tezikola definitely n'emmere gye tukuwa ebanga tegenda kukola ki kukolera all right so this is Dynatonic all right thank you so much Dr. Kathy webale nnyo webale ddala tubadde bwe tutyo nga twogera ku malnutrition omwana ali myaka 9 8 naye weight ayina 30-40 kilo nedda abali obese so obese tesosola anyone kano kaffe si kabi kati abakyala wamma omuntu wa 6 packs n'atalina 6 packs basinga kwagalana according to you wakati gwe mukyala bangambye nkakobuuze nyo nabuuziza bamuyita Joseph of course tugenda ne wa 6 pack because olubuto bintu bingi bigenda omutawaanya bibasumbu agenda kowa mangu abembuto bakowa mangu kubanga abamunene olubuto nga ndikakulimbisa bantu bali okubalaba bagamba omwana oyo abadde atya okakasa nakituufu omuntu w'olubuto nga alina olubuto akowa mangu nga goyagala tutronda bakola batya kati bakowa mangu abembuto kyobula abakyala twagala abantu abali fit sinasali nti olina okuba olina 6 pack ba fit banange so abakazi banyumirwa nnyo abantu abali fit nga si wa lubuto nibo bawo ate abaagala abembuto maybe ab'olubuto baba balina sente kyengenda okugamba naye nga waaka baba balina sente naye waaka tetumanyi